bango be totale mu association nenga ndi member bwambule mwengoye tebansa su decent zange za wa member banga limaze mu association bende kulya city mulemu kwesirwaza Katumba oye did you hear Katumba oye anyway ene mbere ntamye kangere mu bara Allah ilala la ilaha ilala Era tia Allah kubanga ya manchi chechi dako mu Uganda ya kusasi the district yoneta baku mugaro gwebora koza abe Kassanda ni Mubende mugaro gwedeko olwaleero ekitegeeza kusawa awo nga mukageeza ekiro mujja kuba ku street nga mutambula twalengedde awo nga babaleetera ku Kawunga enjala ereme kubattira mu mayumba ko kaatuuse kusawa mmeka tunafuna Kawunga tulize nebata yange ino nywaka amazzi mpola mpola omugana kukuokya abalina amabanja ga niigiina bawuliranga mu kifo kya Kawunga baali bawaddemu ssente Baagala ssente nga nabbanja luli bwe yatukolera ebibiina bituli bubi baatusibadde tukola baamabaala tulina na kikumi naye maama gundi gavumenti yabadde kiriya nti balina kuba wa Kawunga ffe twakugamba oli amabanja mu kibiina Akawunga tekatumala kaakulwanira bikonde byebivuga tetukalawa nakala bwekuva ku makya olimba naawe banno nga batandise okufuna lindako twogere n'abafunye wama mukulu bitambudde bitya Akawunga mubadde mugula kagule nga bakupimira kilo zosasudde oba Tujaka nusu lukumi ne batugamba lwa transport Ejeli kwe babuteeka kubutuusa wano Kituufu moto katuzira byenga zituuka kati abatafunye be baliwa Kalazewa sawa pili zino Kalazewa matukuli Akawunga kifana sawa pili zino mukadde ngolabi Oba just iti waze na kavera mwa kutera. Kwa kini zetu na tuluwa na vizena mimi no bikari. Tatu ina. Tatu funye wa dachire biri. Kasita wakili abamba funye. Akana batambu zake wiki. Nuka nakubiri. Nakubiri. Tekatu mara. Mutu soku nyobu uji mifocho kugwe ya Akawunga. Ya bafi. Ibyo kusengule bara ya sipena. Bia gwera wa. Tuwako makubi amboko. Kunyokera kubakanya mabali bazo kweti kamu firiji zo mupangisa bazisebwe mpozi nokubalengera mu bala yo musajja nga banyo omwengo okugumalamu bwe batamira ne batandika okwogera ebitakwatagana ekiri wano sikitegeera naye nga kituufu kyeki tubuulire ebibaddewo kuba obaddewo naye bankubye kubya coach ne mpandu omusaayi ne manteeka wansi omuntu gwe bakubye afaanana nga gwe walayi bankubye kubya nze nanze nkwebikkulire nedda teweyambula Eyo tamiro lyeri kuogeza. Nanywa ku mwenge sinywa mwenge. N'akachupa kako kyali nako atoga amato nanywa ku mwenge. Kano kalonza bulonzi wali eri mugundi. Weguba musulo. Mamazi. Nywa ko tukakase ripota byabuza. Tubango otamide susu. Ekitofu kya kyo yasogola. Oh. Kalikiria. Kati okiriza nti mubbi omwenge gwo musajja. Nyede ka juice kakano. Ke kabarumi omutwe. Etamiro lino. Na munesonyiwe bambi era tukwesonyiye nayo mwenge guleete ebikemu katusuubire watambuddemu ne kalimpitawa kubagwe tekakuswaza kuguranga abakungu ba government mama wecho tetite kumalaga tayaya chemuvudde na mu mutambula na kalimpitawo koloko ogende eri ngo tambula ngo manyinti naye nga kabera nako munsawo nako tokalina Namwe bulijjo mubeera nabwo olw'abantu bakulaba batya onalebanywa n'obwa maama mabiri abwo ng'ova kubugula kati bw'otambula mu bantu nga buli omu akusonga mwaka mwe oli oli so nga muba mukuuma bulamu bwammwe bambi onalebo yogera ku misolo gy'ozookututegeezaako tuve wano kuteeka emisolo ku nnyonyi ze ne zibuka muziwulira ziwuuma naye zifuuwa omukka omuka onalebanywa omukka guno otegeeza guliwa gwonna Kubo guwa mwenye fete, tugumanye bukabwa agwa.
bangobe totale mu association nenga ndi member bwambule mwengoye tebansa su decent zange za ba member banga limaze mu association bende kulya city mulemu kwesirwaza Katumba wewe did you hear Katumba oyene weya ene mbere ntamye kangere mu bara Zungulu, zungulu.